mwana wa tata, mwana wa daddy, nebo bango lina chokola soko chiza kubali, abada saga saga na kusaba karira. Gaziyo bongo na kuruwalero uwanja ulo, oja kwebu za antiruwachi. Ngenda kulaga abakulembeze kumi abali obuyinza ku myaka emito. Eranga ntandika no mwaka 1935 okutuusa ku lwaleero. Nja kutandika mu kifo eky'ekkumi neyali pulezidenti w'eggwanga erya Haiti. Jean Claude Duvalier ono yafuuka pulezidenti ku myaka 19 n'ennaku 293. Mu kifo eky'omwenda mulimu eyali kabaka wa Burundi Ntalo ogwokutaano. Yafuuka kabaka ku myaka 18 n'ennaku 218. Mu ky'omunaana tujagina ne kabaka Bumibol Adulaej eyali kabaka wa Thailand. Ono yafuuka kabaka ku myaka 18 n'ennaku 10/8. Awo mu ky'omusanvu tutekewo kabaka Muswati owa Eswatini. Ono yafuuka kabaka ku myaka 18 n'ennaku 6 kutuusa ku lwaliro akyaliko. Mu kifo eky'omukaaga tusawo King Hussein owa Jordan. Ono yafuuka kabaka ku myaka 16 n'ennaku 271. Mu kyokutaano waliwo eyali kabaka wa Bhutan King Jigme Shinje Wangchuck. Ono okutuula ku bwakabaka obwa Bhutan omwaka 1972 yalina emyaka 16 n'ennaku 256. Mu kifo eky'okuna waliwo sa owa Bulgaria Simeon owookubiri agenda okutuula ku bwa sa mwaka 1943 ng'alina emyaka 6/73. Mu kifo eky'okusatu kuliko eyali kabaka w'eggwanga erya Iraq Faizo owookubiri. We yajjira ku bwakabaka omwaka 1939 yalina emyaka 3 n'ennaku 337. Mu kifo eky'okubiri waliwo eyali kabaka wa Nepal kabaka Gyanendra. Ono agenda okutuula ku bwakabaka omwaka 1905 ng'alina emyaka 3 n'ennaku 123. Mu kifo ekisooka omukulembeze akyasoose okulya obukulembeze ku bbanga etto ddala ye yali kabaka wa Misiri kabaka Fuad owookubiri. Ono yagenda okutuula ku bwakabaka obwa Misiri mu mwaka 1952 nga talina myaka yalina ennaku 192. N'abakulembera